Mulinya lya paati line lya mwana nera mwe mutukirivu amina mwasuze mutyanno abantu bakatonda mwenna banange mbaniriza nnyo mukwebulira kwa fe omukama abujjeke diba twesimye nnyo fe bezi kyakubira enduulu ntegeze nkuyege anti omukama atwagadde atutuusiza ku lunaku luno olwokuna mwiki ya fe 18 mu buddo bw'omwaka ate ng'ennaku z'omwezi zo ziri 10 mwezi gwa mwakanya August omwaka 2023 banange lero mu ngeri enjawulo njagala okutumirako ba Lawrence mwenna oba Lawrence kubanga lunaku lwa Lawrence omutuukirivu yafa bujulizi era ali mu diankoni yaweereza bulungi kale nno twebaza omukama oyo yamutuwa twesabire mu kigambo ky'omukama ekyolwaleero naffe tuyige kye kitegeeza okwagala Katonda n'okumuweereza essomo erituweereddwa erisooka livudde mu bbaluwa ey'okubiri Pawulo omutume gye yawandiikira ab'e Korinti omutwe ogw'omwenda olunyo lw'omukaaga okutuuka ku lw'ekkumi abooluganda asiga ng'akekkereza alikungula mpawo ebizira asiga ennyo nga teyeebalira alikungula bingi buli muntu awe nga bwe yeeteesa nga bwe yateesa mu mutima gwe tawa ng'anakuwadde oba okuweesa obutaagaane awanga musanyufu oyo Katonda gw'ayagala Katonda alina obuyinza okubajjuza ebirungi enkumu bulijjo ne mubeera n'ebibamala ne mufissa nawo eby'okukola emirimu emirala gyonna emirungi nga bwe baawandiika nti yagaba nnyo naawe abaavu obutuufu bwe busigala emirembe gyonna y'oli alabira omusizi ensigo n'omugaati ogw'okulya agenda kubawa ensigo yammwe agiviiseemu omugaso ayongere nnyo ebibala eby'obutuufu bwammwe mufune bingi ebya buli ngeri ebyomukama yabyogera Katonda yeebale katwebulye ne Zabbuli 10:11 olunyo olusooka okutuuka ku lw'okubiri ate era olw'okutaano okutuuka ku lw'omwenda ekiddibwamu omuntu asaasira n'awola ali bulungi omuntu asaasira n'awola ali bulungi evanjiri evudde mu Yohana omutwe gw'12 olunyo lw'24 okutuuka ku lw'26 mu budde buli Yesu yagamba abayigirizwa be nti mbagambira ddala mazima nti empeke y'eŋŋaano bw'etegwa mu ttaka n'efa esigala nga bw'eri naye bw'efa lw'ereeta ebibala ebingi ayagala obulamu bwe afiirwa bufiirwe naye akyawa obulamu bwe mu nsi muno abweterekera mu bulamu obutaggwaawo ampeereza angoberere nze wendi n'omuweereza wange w'alibeera buli alibampeereza kitanga alimu ekitiibwa ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo wano bikomye ayi Kristo ogulumizibwe bannange obulamu bwa Lawrence omutuukirivu ahabwe gaba maddu gano ge bayita ag'eddenge anti omuganda agamba ofuuwa bw'okomberera ebya Lawrence tebigwa malojja Lawrence mu bulamu bwe wamma yayigiriza bangi yasomesa bangi Lawrence ebibye bw'obinyumya ojula obutalekera awo obinyumya paka entero zikomawo okuva ku ttale okulya ng'okyabinyumya n'ali luvudde ku ntono okukira omuyala atuuse basaaniika naye katwogereko ebyo binaamala obudde bwe tulina kubanga Lawrence ye yafukira ddala akakejja ak'omunnyo akabona olujjuliro buli muntu ng'agala akakubeka ennoga yafukira ddala nantagwa malambula ng'omukwano gw'olusuku era nantagwa malojja bannange Lawrence ono gwe njogerako mujulizi ono yali mututumufu nnyo anti abombaaka zaawulikikira wala yaliwo mu kyasa ekyokusatu y'omu ku badyankoni abaalabiriranga abaavu n'abantu ababeeranga mu bwetaavu obutali bumu mu kiseera ekyo munnange wajjawo ekiyigganyizo eky'abasomi mumanyi ekereziya ng'atandika ebintu tebyabanga byangu byabeeranga bya kumalirira tebaagala edda kula bikwata ku Yesu era nga bw'ojja ng'oza Yesu Yesu bakwamula ekikuwujja kwegamba kale nno Papa Sixtus ow'okubiri era mu kiyigganyizo ekyo kubanga yaliwo mu budde bwa Lawrence najja asalirwa ogw'okufa atibwe bwe baali bamuwala awala nga bamutwala mu ttambiro bamutte ne Lawrence n'agobera ng'akaaba n'ayogera ebigambo bino nti kitanga olagawa lwaki nze omudyankoni wondeka Papa n'amuddamu nti sikuleka mwana wange ne wajja kuyita ennaku ssatu zokka ongoberere
Nemboge tebugumi ojja kungoberera. Bino papa yabyogera akimanyi nti omudyanko ni we netajja kulubuuka. Kale no batugamba Lawrence onajja bugumirira, he n'agaba ensimbi zonna ziyali alinawo era nga musanyufu. Yatuuka n'okutunda ebikompe ebikozesebwa mu ekereziya ebyenjawulo eby'omuwendo omunene asobole okufuna ensimbi munnange eziwerako agabira abaavu. Kubanga ebintu bino byewuunyisa. Ebiwandiika ebimu bitulaga mbu yali muwandiisi wa papa ono 6-2. Ebirala bigamba nti yamuli ku lusegere nnyo nga era abo abalabirira abaavu ng'ekereziya bwe yalina enteekateeka eyo ng'ono abeera yabalimu wali y'omu ku bakwasaganya ensonga ezo ekereziya ng'erina ebizimbe eby'enjawulo bwe bajjanjabira abaavu yateekawo gye basomeseza abateesobola kugamba mu mbeera eno ey'okuyamba batalina. Lawrence ono mu kaseera kano mmeeya w'ekibuga Roma batugamba yali musajja muluvu nnyo nga maddu galina gakiraka ag'empisi era y'omu ku abo abaali tebaagala edda kuwulira bya kereziya nakuwulira bya bukristu nga bimuwunyira ziizi. Kye yakola nno nga bamaze okutta mukama we entegeeza papa 6-2 n'alyoka anoonya omudyankoni ono naye emikono n'agizza gye gitawemera ntungo ntegeeza n'amusiba. N'alyoka amugamba gw'oba toyagala kufa kati sooka oleete eby'obugagga by'ekereziya byonna. Mbagambye yali mu luvu nnyo mu byenfuna. Yalowoozanga nti ekereziya erina ensimbi zeekukulidde oba ziri mu bibumbe oba ziri luddawo oba ziri mu bifaananyi eby'ekereziya. Kyonna kyonna kyekiri ye azeetaaga. Lawrence n'amugamba ogambye eki? Lumegumba amazzi gawole nkuyira akanyama akabisi owuute ku tuzzi. Gwe tofaayo tuuza ya lukugunyu nga mmesenezi. Tofaayo zinagunteese ng'ekiwa mazaalidde mbalaalo ngenda kulaga. Mpe ennaku 3. Munnange n'agenda ebintu ebisinga n'abitunda mbagambye ku by'ebikompe n'agabira abaavu n'akuŋŋaanya abakadde bonna abalwadde n'abaavu. N'alyoka abakuŋŋaanya n'abaleeta n'amugamba mukulu bye wansaba bibi n'ebyobugagga by'ekereziya bye bano. Omusajja n'azikubamu amakiikakiika n'agamba tojogo wewe tampise kundi. Kiki kino? Ntera tibye eby'obugagga by'ekereziya. Ko ye ogambye eki? Kale kati kankulage nti eyakusinza aba yakusinza esekere kwetisa bugina. Kati kankulage nti olwaleero olugulidde kupata. Munnange naye n'amukwata n'amutwala nga kugamba nabugisi mufungize. Okugenda okukakana ng'akoze omulabba n'alyoka amufumitamu namuyisamu omuti n'alyoka amukalira wansi nga taddeyo amanda ne bamukalirira. Mwana mulenzi ono ekyabeewuunyisa mu ngeri ye ey'obusaaze yebeera ng'amwenya bwasekaaseka tabiri nako paka lwe bagamba luno oludda lulabika luyidde mukyuse na luno olulala. Teebereza ne bamwewuunya nga bamunyenyeza mutwe ng'embuzi etenda enkuba. Lawrence ono ensi n'egamba kiki kino? Lwaki njogera ebigambo bino ate nga nkimanyidde ddala bulungi? Mubimanyi tuzze tubyogerako buli budde kubanga buli 10 August bwe lutuuka era bye twogera. Naye Muganda agamba addingana ekitiko yakijja ate addingana mawulu yagajjamu omukuto. Ebigambo bino tubiddamu twejjukanye. Omuganda agamba bayita babiri bejjukanye enviiri zikubuulira engo. Tutegeere naffe kye tulina okukola okuweereza Omukama nga tumukakasa nti tuli babe kubanga munnange ebunga teba ya kisibo. Tuyinza obutayiwa musaayi ennaku zino ekiyigganyizo waliwo ensi gye kiri ne waliwo ewala gye kitali. Naye ffe abatali mu nsi gye kiri nti banaatukola ng'ono ffe tulina kulaga Katonda ngeri ki gye tulagamu nti tumwagala. Bannange bagamba nti omusajja ono Lawrence na bwatu n'abeera nga yeewuunyisizza bonna okuba nti nno ne mu mbeera ey'okufa asigadde wakamwenyumwenyu talaze na bulumi ensi n'emwewuunya. Ne batuganga tannatondoka yasaba Katonda abantu b'ekibuga Roma bonna bafuke Bakristu. Yasabira Obukatoliki bubune mu nsi yonna. Lawrence bw'atyo bwe yafanga 10 omwezi ogwa muwakanya August omwaka 2058 ng'alaze ensi okuweereza Katonda kyekitegeeza okwemaliza Omukama. Tuwulidde bulungi nga Pawulo agamba be Korinti ate naffe kati atugamba musome erisoose nti abooluganda asiga ng'akekkereza alikungula mpawo ebizira asiga ennyo nga teyeebalira alikungula bingi. Ono nno Lawrence yasiga nnyo nga teyeebalira. Buli muntu awenga bwe yateesa mu mutima gwe tawanga anakuwadde oba okuweesa obutaagaane. Muganda agamba obutaagaano busibisa embwa olukoba mu bulago. Awanga musanyufu oyo Katonda gw'ayagala. Katonda alina obuyinza okubajjuza ebirungi enkumu
buli jjo ne mubeera n'ebibamala ne mufisa nawo ebyokukola emirimu emirala gyonna emirungi. Ndowooza okiraba ow'oluganda, emirundi mingi tugaana okuweereza Katonda, tugaana okutuula ku byaffe okuddiza abalala, tugaana okukola ekyo kyetwalibadde tukola nga twekwasa nti kakati nnamu omutwalo gwange guno nguweeyo ono wuuno alina ekizibu nze nsigaze ki? Bannange bw'oguwaayo Katonda ng'alaba ogwadde mu kumwemaliza talema kukuwa, talema kukuddizaawo. Olwaleero kino kye tuba tutunuulira nti tugenda ne tweraliikira mu bingi ne twerabira nti oyo abituwa alina obuyinza n'okubituggyako, alina obuyinza okutwongera ebingi ebikira obugulu bw'eggongolo. Bannange tuzimbe ekereziya nga tuyita mu tteeka ery'okwagala. Ekyokulabirako kyaffe ekisinga kye kya Katonda. Katonda ye mugabi asingireyo ddala, yatuwa ekisinga byonna nga ye mwana we. Anti Abaganda bagamba wakira omukwano n'ekifi. Kati bw'atuwa omwana we, omwana we ne yeevaamu ng'atuga omulalu n'atuuka n'okulaba ng'atufiira ku musaalaba. Kiki ekirala kye twetaaga okulaba nti Katonda atwagala? Kino kyekyo ekinnyonnyola Katonda bw'atwagala, n'atuwa ensi eno ng'erimu buli kirungi kyonna, n'atuuka n'okujja okutufiirira ng'ayita mwana we n'agasalawo omwana we atufiirire. Bannange tunaddizaaki Omukama? Tunaddizaaki Omukama? Batugambye y'oli alabira omusizi ensigo n'omugaati ogw'okulya, agenda kubawa ensigo yammwe agivisemu omugaso, ayongere nnyo ebibala eby'obutuufu bwammwe, mufune bingi ebya buli ngeri. Pawulo ng'ayogera ebigambo bino yali akimanyi nti abantu bangi nnyo abagaana okuwa Katonda nga balowooza bwe bawawe bati baba tebalina kibasigazza. Waluganda, okugaba n'okukola ebikolwa eby'ekisa kiringanga bw'onodya ekikopo ky'amazzi nga kijjudde n'otoolako. Oli bw'ajja bw'ati ng'ajjuza bikopo, bw'alaba ekitajjudde ayongerawo kuba waliwo space. Kakati ono atakitoddeeko kitegeeza buli akiraba agamba ate kino kyetaaga kira kijjudde talina kyayongerawo. Ne Katonda bw'atyo, buli lwe tugaba tuweebwa. Kivula Lawrence yafuna nnyo mu kulabirira abaavu ng'omulimu ogwali gwamukwasibwa. Ate bwe yatuuka okufa n'afaanana Mukama waffe Yesu Kristo, n'awaayo obulamu bwe ng'alaba nti ye kyakoze na kitono ku Yesu kye yatukolera. Ekyo Yohana kyayise empeke y'eŋŋaano okugwa mu ttaka n'efa. Era agambye bwe tutakkiriza empeke eno n'egwa mu ttaka n'efa esigala nga bw'eri, naye bw'egwa mu ttaka n'efa lw'ereeta ebibala. Kati wano njogera ky'ebika ng'ejjangabika. Bw'otunuulira abatume bano n'abajulizi n'abalala bonna be twogerako abaafa obujulizi abatuukirivu, baalabika ng'abasiru mu maaso g'abantu so ng'ate bagezi, tebawatanyiza kusanga bulamu bwabwe wabula babufiiriddwa. Kati mu pulosesi y'okubufiirwa ensi be tulaba nga baweewe bafala bali awo bakimbuyege, naye awe wali ekinyusi nti kino ensi ky'ebeera egaya kyekivaamu ebibala. Buli asoma ku bulamu bw'abatuukirivu n'amanya nti kaakati batudde ku gwadde ogw'Omukama, naye ayongeramu amaanyi. Ebintu bingi mu nsi ebitunyiga ne tulabika ng'abafa, naye ate ng'olwo obulamu bwaffe tubweterekera. Ow'oluganda, baako ky'okola okulaga nti nno eggulu gye tulaga olinayo ekifo. Atugamba Yohana omutongo 14 nti mu nnyumba ya Kitange ebifo bingi, ndoza nnyo lusooka okutwaka ku lw'omukaaga, ebifo bingi ng'enza okubaterekera ebifo, naye ow'oluganda olowooza ebifo ebyo tunaabifuna tutya? Kubaako kye tukola nga tuddaabiriza, kubaako kye tukola nga tuzimba ekereziya, kukulembeza tteeka lya kwagala nga twagala bannaffe. Katonda tumwagalira mu bannaffe, okufaayo ennyo okuzimba ekereziya nga tuyita mu bulumi mu ebyo byonna bye tuyitamu ebitukaluubiriza, mu abo bonna abatakkiriza kulaba ng'ekigambo kya Katonda kirangirirwa, mu abo bonna abalaba ng'eby'eddiini byakwewusa bo mu ntegeera yaabwe, bonna tubakakase nti si byakwewusa, si byannamwabukira busanga muyiga ogutatoza. Mu ggulu tulinayo empeera. Eby'okugenda mu ggulu byakukanira okukira akagobera mbuga ntekali omwana w'omwami, byakukanira kukira musisi wa binyeebwa alafu bana ekiro kyonna ng'abisiika ate obudde bwe bukya n'aziba ne budde ne buziba ng'abitunda. Kale naffe eggulu si mmere ya lumbeti n'ataaka abaalya. Bannange tulwanire eggulu tukole kyonna kyekyetaagisa. Bintu bingi nnyo bigenda okulaga nti tuli ba Mukama singa tuba tubikozeza kwagala. Kati olwaleero kino kye tuba twesabira enneema ey'okukakasa Omukama nti nno tumwagala, tuzimbe obwakabaka bwe. Ensi tejja kutegeera ebimu bye tugenda kukola, eribimanya luvannyuma. Gweraba sitoli y'abajulizi ba Uganda, baabatanga balowooza bali awo babamaze amamimba n'amafutu ge yamala goonya, kumbe nga beerabidde nti kikonyogo bakikasuka kulaalira kidda na birimba. Kakati ensi yonna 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 ewa Katonda ekitiibwa olw'obujulizi bwa bano. Ate nga na bano nabo baasoma ku bano balolensi n'abo abatusooka. Kale nno twesabire ekereziya wa Katonda, weebuuze njigasseeko ki? Ekereziya njizimbye ntya? Eggulu lyo gye liri ndikoleredde ntya?
banange twesabire Katonda mulungi ata awe empeera abo bonna ali watanya obulamu okulaba nti kugamba abusanga abajja kubufiirwa naye oyali bufiirwa olw'evanjiri yali busanga ekyo Mukama kyayise empeke engano okugwa mutaka neefa banange twesabire w'oluganda baako kyokola okuzimba obwakabaka bw'Omukama baako kyokola Katonda mulage bw'omwagala Abaganda bagamba empafu ekunukiriza zimeze ekigwo tetulubira binene nnyo tutandike n'ebitono kwanga mumpi wakomawako ate ensolo zeruma atudde oyinza obutafa bujulizi ngo naye tukulembeze etteeka ery'okwagala tukole ebintu ebitono n'okwagala small things with great love Katonda ajja kutuwa ekitiibwa nga tukituukamu Lawrence omutuukirivu otusabire balawrence batumidde Omukama abeere nammwe n'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paati ne mwana nemwe omutuukirivu gubakeko kusikire nammwe emirembe gyonna nze Father Godfrey Kato Ssemwogero okuva eka mu kya parish mweraba